abalwadde ba alusazi ngenda kubamba buulira eddagala mugenda okubanga mukozesa mumaze ebbanga lingi nga mungamba alusazi zibaluma bannange basupadiya bange naye ngenda kubabuulira ebikolo by'eddagala mugenda okubanga mukozesa mubere nga mutega amataaliwe nikamuwandiika batawandiika mwe mumanyi naye nga nze mbibegenda bibagamba bayitemu kapalo kapalo tube nga tugenda ku kintu kirala naye nga muli mutya hello everyone it's me andoi musawo masewo naye nga mbaagala nyo kikasuse mukama katonda kyabakuuma njagala tutandikire ku nsonga omuwadde alusazi nanga aliye alusazi kuluma aluma munnange njagala ofune embutani eyo ogikwate bulungi ogiyete bulungi ewaka ogikuuleyo kwonna kaddo kakola ki kakola omulundi gumu togamba ndi bajja kakola oba kalandya oba kiki katuukateeka ewaka obudde obwo nga bungi nnyo obwozeeko obeere nga ofumbanga nga wonywa gwe atasobola osobola ofuna mu powder nooba ng'oteeka ku mazzi agokya nooba nga onywa muganda wange ali eyo embutani eyo abazungu bagiyita got cola osobola okuba ng'osobola ogikozesa agirina eyo banogenda n'oginonyako mu gye babitundira nga mu shoprite bebayo nga babitunda gikozese ojja kuba okola ki owona alusazi era embutani eyo gw'alina stretch max bannange ku mikono oba mugaba katuyite mugaba munnange mu kintu mu bwangungu gw'alina mugaba ku mikono ku magulu w'abantu wonna njagala obukwate nga obukola obuli fresh obuleete bulungi okakunya kwonna n'omunadde gwakwe katindu katinyo kaddukamera wansi togamba muno okujja kuba muti munene gw'ogenda okuulayo neda muganda wange akaddo katinyo okulayo okulya mu kyalo eya advantage eriwo naye kaleete okajjeyo okabeere ng'okakunyanga okasiige ewali mugaba oba ku mbiri gwogine wali mugaba mugaba ajja kuba agenda ng'ogyeko kakunya njagala okafumbe nga neera gw'owa mugaba obeere nga okanywa njagadde ekigambo kyekuyitako ogambe ate ki mugaba nga nzita gw'oyagala okweyamba weetaase ojja kuba otereera era naawe alina enkovu ku mubiri gwo osobola okukozesa embutani n'oba ng'okunyanga ng'oteeka ewali enkovu nga naawe ofumba wonywa ojja kuba okozesa kyekimu nga alina mugaba beera nga weetaasa mu ngeri bw'etyo ojja kuba olabika bulungi wonna abigayaya n'okozesa ku kabanga katono neera ojja kuba nga tofunyeemu afunamu yanyiikira ekyo mukimanyi bulungi kati tugenda ku kikolo ky'eddagala kirala kya alusazi ebintu ebimu basagala bikuyisaako okugamba buno nyo kino ekirwadde kiba kikukakatako okuba nga kikola ki ng'okiwuliriza ng'osobola okikozesa mu ki mu kiseera kyeko ekituufu nga okyagadde okubanga lwo abantu ababyagala naye ate nga tebabimanyi wakiwulira mu ki nga nkola tepuki ya alusazi ate kiba kimuyambako okola ki okuba nga ejjinja babimugaba oba nga akola ki nga yeesiga ku nkovu ze ng'aba atereera bulungi ekikolo ky'eddagala ekirala njagala ofune ekiwondowondo ekyo okisimeko emiranda gyako oba ogyeyo emiranda gyako ogyeto ogisekule bulungi bwega ogifumba nga giri fresh gifumbe gwagisekudde nga giri fresh gisekule bulungi be nga ginoga bulungi teka muntamu ginoga bulungi kasupu ako obeere nga ogifumba nga onywa ojja kuba owona alusazi eziba zikola ki zikuluma gwasobola okufuna powder nga mukalu beera ng'omukozesa ng'omuteekamu ku mazzi ga caayi oba amazzi agokya obeere nga onywa ojja kuba owona alusazi ate ekiwondowondo ekyo era gw'alina ensimbu beera ng'okikozesanga nawe nga ofumba ojja kuba owona endwadde z'okubwongo era zeze ki ensimbu oba conversion ate era omusawo wakugamba nga ekibumba kyo kyalumbirwa bu virus era ng'ofumba ekiwondowondo ekyo nga okinywa ojja kuba owona obuzibu obwo so beera nga okikozesa mu ngeri z'enjawulo ate ebiseera ebisinga kati kangeza oyinza okugamba nze alusazi gwe madde nkinywera kanoyinza oga tolina bulwadde obwaki obw'okubwongo obw'ekibumba so nga weesanga ng'obadde obuyina ne buwonera awo ensonga ki eddagala erisinga onywera kintu eki kimu neno osanga ebirwadde nga bitaano biba bikoze ki bigendedde mu kintu kimu nga bitegedde nakutegeera n'otamanya bulwadde ki oba bwali bukuddeko oba tebukwatangako naye gwe atakozesanga eddagala ggana lino linywa y'ensonga ki ebiseera ebisinga omanye kino ekirwadde kyankwata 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 abaali ebanyiza oddinywa ebirwadde tebatera bbira kubanga ebimu biwona tebakoze ki tebategedde ate ebiseera ebisinga tolinda nga kirwadde kikola ki kuluma gezaako ogambe ne bangambe eddagala lino liwonya ekibumba liwonya obwongo ekirwadde kiri ku bwongo liwonya alusazi leka nyweko mu maaso eyo simanyi kola ki simanyi birijja oyinza okuganza sibinywa nze ndi mugagga nze ndi biki naye mu maaso eyo muna akasimbi ne kaggwaawo n'olaba ng'obudde buze ku bunaabwo naye si enkosoma ekulu etuleese yesima mbayirambuliza abantu abasinga mubeere nga mutegeera engeri gye tulina okutambuza mu ki obulamu bwaffe ekikola ekirala kya alusazi ba supadiya bange njagala ofune muyiki muyiki gwe mbagambi bannange omukuunyule wakintegeeza ogyeko ebikoola bayi byetugeeze ngambe okuunyula amu tebikipiki nga bulungi naye jjako ebikoola ebyo obifumbe obinywe gw'omuwaddewo alusazi ojja kukola ki ojja kuwona bulungi n'ekirala ku muyiki oyo ojja kuba omukozesa gw'alina tensoli gyoba tensoli kyonna w'okiyita we kiri tekitegeeza
mbu no wachitawe watiye ndiye nkola chi chiwachitondira bwemu wachitegera wachitegera ebitemifula ngambu ndechino wachigaye wachitegera wati go wachita tesla iti o wachita tesozi ngamba jina imere yachikuluma no banga tosa kumira mulungi ngomya wote Mwila wekaka, jali jikulumi yako, wate jikuluma angako. Mwajita luma angako, bena mbo udize. Daga wajiri kuluma ujakuwa ujenja mangu, tonja kutaga na genda kukula chi, kubanga ugena mdole wa kuja kuchi. Daga lako, samu yuchi, obose wala kwa somu itango, nukuteka mu omu nyunga kukutoina chi, muyuchi o ngamba alumi duwa chi, ngamba alunga obulago wanunga da sobo la kumila ulu unji. Chibayo munda, obo bayo, nebu gomili omu itango, nunga ya mu mnyo, oba obona ulu unji, nunga kukula chi. Ngotele langodamu, olie toke. Somu yuchi ojamu kwa saku alusazi neyo kubuzibuwa uongo mmino kula chi kukuruma nga kutoso wala kumila bulonji. Banda ya mte mungi nabi baga tiramu. Ngoosumula kubango kuba evi yonibibiri neji njalimu. Chiva chijaku ya mbako kubango otegela edagalinji. Mubintu ya mbimu kubango edagalinji. Ate topiki ima njagala kula chi elirenga efunda funda sagala ebirenga mpamvu orensonga ezimu. So yesu ngevi mtu ya mbimu bigata wamu. Nunga mangayo gende kuchino. Ngayo gende kuchino. Mbanyi nesu ngarachi chiva chiyamba gwe. Obirenga otegela mangu. Uli chimu, chivanda chwa chukumu obelenga kwa lachi, we janjaba. Chila la spadeo wange, njenda kubamba gamba chi, chigendo bago nye alusaza. Na changu nye wawa mtamu ni wawa chibuga, wawa wachi, wawa ulanda ni wawa Amerika. Nchimayo jechifu na neyo genda pio chila wawa kwa hirana ni wawa Amerika. Mpoza manda wa Middle East, simonyo wawa mnaarifu na musa wabifu na yu mwispa maketi za mwamu shokraiti, na ye ewaka, chinzo kubamu obuzibu. Njagala ofune, kutabia matoke, wawa evi wata, bio wase kuchi, kuma toke bo. Sigambi vya bogo ya sigari vya mundizi sigari vya mchi na ye evi watavye toke vya ntegeza avilina yina belango kula chingo vyanika umano vyanika obulunji belango kula chingo obyocha elie vule jamu ufune chikevute bulunji ochigule obo choze bulunji waka obite obiteke mu obirengo linuna nko gowalu sazi osa uteka muna amazi ogafumbe nga oganyunga gavuguma ojakuba owona alusazi so watanga evi watanga goi ni manyo ina alusazi wosula obo sura dakala lyo achuli de melango tambuza video eno obirengo kola chi munonga abera amanya ate o subscribe nga buli chente kayo oba ochimanya subscribe nga ku YouTube channel yange manya bino musa mase ojja kuba ofuna buli chimu kya kola chi chente kayo waspadi yange muchimanya bulunji kose ekota ya matoke ojja kuba obona bulunji chi alusazi era matoke abo genchali ko go muntu ayagala okona alusazi funa etoke bulunji oliwate obirengo olioze ko obirenga olimeke tanga ojja kuba obona alusazi buluna ku meke tanga yotoke limulimu ojja kuba okola chi obona alusazi so bananga atinola omulwadde wa alusazi chenjeka lokuuliramu togama mbuno musawo yangambye dagala lirino obali embankozesa nzasi era nyandi kozesa merenga antirira ojja kuterera naye chenjagala okole obirenga oli emere mu time tojja kungamba ojja kulyanga kaungezi alusazi leke kulumba nona abo ni dagala ojja kunywa dagala naye ngobanga aze musenga zemu ngobere ngoterera ngawoddamu oterera ngawoddamu ate ngempona yo eba anti nize kanchikubulire sagala kuli mambu nobera kudagalyo kali obonywa ngatoli de mere gwa alusazi olaba no mwade bamwa empeke mu dwaliro ne bamugamba olya ku mere washya mugamba we kati empeke zo katunya katunda tonya mazi toya na ku mere oba onaona bulunjo ngamo boja kuona nenge empona iwe genda chi mpola mpola kulembera ebeli wo mukimanyi bulunje bera ngo olye mere breakfast ojije lunch ojije neshe gulo chije wo kosane dagali no sikame kula nyinji nyo ya eri kumala ngo kosane dagali no ojja kuona endala alusazi zija kudamu kula wako. Negwa na kule mputu noga mambuno sija kunja kumila dagari uka wanya kumila dagari uka. Yeri joku wangali mkula ke mire nia njie soninye. Awasima nje vina kwenye za kasa kubidenge joku la chi. Zo ino chikolamu ni uobuzani ni uobuzani. Ajakuwa kugamba chivenga chikuwa angira kula mbo. Buna ulamu uo siwa mtu yena. Chiri yari bugone we tasa. Tuwela agenda kula chi kubanga akulumi lwa. Buli mwote lumi ule ulamu uo. Sima nje vina kela. Na uo shumanyi bulunji. Neka ngende kuchikolo chacha alusazi. Merenga nchikuwa. Eshara oja kufuna sere ebikola bya kedo nebikola bya mapera bera ngo bifumbira wamu oberenga onywanga bulina kuwo ofumbye ekitamu kyeche kyebulunge kyeddagala kangezo ofunye sere nebikola bya kedo nebikola bya mapera
fumba ekitamu kiteke wali ku machonyo k'ekikopo kimu ku saa musanvu kimu nekawungeza okoleki obeerenga onywako kimu ojja kuba owona alusaazi ku ssere oyo abantu abatalina musaayi beera ng'omukozesa ajja kuba kuyambako n'ovakedo kyekimu woba omwana talina musaayi ngaolaba guweddemu nga lwadde omusujja beera ng'omufumbira ssere bw'abanga omusujja mungi gattamu ebikoola ki ebiragala by'amatooke ogattemu ebikoola by'emmwanyi abiri n'ebyengedde ogattemu ogatemu ovakedo otekemu kokovu otekemu kakawuchi wuchi oberengo omwa kubanga senyiga hizo kubanga jiramu oja kuba ogemye senyiga oja kuba omuwado omusayi oja kuba okozechi omuwonyeza omusujja ate ovakedo na ye mulungi nyo mukola akasundu bakola video yawo berango omukozesa omulya n'omulwadde wa pressure berango okozesa goza kedezo powder wazo ngozinywa kumazi pressure tajja kola chi eja kuba ekakana ate gwa tena bakola chi ngofuna pressure obebirwadde nawe berango omukozesa ko kubwoluma tulisi mwezi omulundi wangu gumu ate ebikola bya mapera gwabade tabimanyi mu mugaso ate bya mapera simanyi kye muliko wale mapera ganda mata wale mapera maganda mungamanyi bulungi na ye ebikola bya mapera birungi nnyo ku mviri za febanangi no ezibaza nacho zitandika kugonderera ebikola bya mapera yo bifuna nga ba mapera ogafunidemu ogosobola gatekamu watu gafunidemu sinsonga temako bibajjo ebikola yo berengo bifumba ngo binabanga mu mviri so obinabenga mu mviri so mara zina za bulungi sembeyo nobisamu ebiri sijja kulabika bulungi nga zigonda zibenga zikula nga ziri healthy bulungi weyagala kikola kikole atayagala wesalya ku magezi amalagana gogamba yagenda okubanga kwanguira bannange ekikola ekisigaddeyo njagala ofune olusenyente lw'amanda muno lubanga powder siri muno lugamu n'obutini buno bwe bazizaako emmere nedda lwe babanga powder oteekamu amufumba n'oteekamu amazzi obuteekamu ntamu n'ofumba n'omala n'onywangako walusa ojja kuba obona mpola mpola ate ayagala okwediwaminga kozesa olusenyente olwobirenga wediwaminga abaana bato mubadiwaminge ng'ebiwuka terinakola ki bakwata wasikinde zinakuwajja mu rushes ebiguuna buli kimu beera ng'obikozesa olusenyente olwo atalina abafuna mpola mpola ngaffe tulina kukozesa olusenyente ne tuba nga tuduwaminga abaana ne bakola ki ne baba nga bali healthy so bannange mwebale nnyo okulaba n'okusubscribinga ku YouTube channel yange era mweyongere okusubscribe ku YouTube channel yange Justin mbasaba busabi kubanga enteekayo biba bijjaba yamba maasi yomuleke mubenga mukola ki mubabula balamu bulungi ababa biyagadde ababa bikoze ki babigoberedde mukozesa eddagala lino lijja kuba lyamba omukulu n'omuto n'omukadde evidiyo esaana okusharinga abakulu muzibasharingire abalina abaana abato nga beetagisa mubirenga mubakolera byemba njogedde bajja kuba balabika bulungi so mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange manya bino musawo mase ku Instagram ku Snapchat ku Dailymotion ku Twitter nsigadde nga musawo mase ne ku Facebook musawo mase mbagala nnyo mukama katonda abankumire abampeera omukisa I salute you take care of yourself.